ngenze ku ssuula egamba nti ekikangabwa ku mwalo. Essuula esemba yegamba ekikangabwa ku mwalo. Ng'emmeeri emaze okufuuwa ekigombe, kiba kigombe ekirabula abakozi baayo nti batuuse n'okulabula abasaabaze nti batuuse, ye enkonge ya mukubo we yali olwo n'azirika mu mutima ng'alaba, atwalibwa ku kalabba ng'alaba. Yajjuse ekyamukwasa omwana w'abandi mbu singa teyamukwata ebyo byonna tebyandibaddewo. Yajjuse emirundi bukadde naye ng'atengejjera busa era nga asiwansano ku mazzi. Essaawa eyo yalowooza gy'agenda okuziika omwana we ow'obulenzi omu bw'ati gwe yali alina nga ddala talabayo. Yajjuse ekyamugaana okulabirira bakadde be kuba yali takyamanya oba gye bali essaawa eyo oba tebaliiyo. Yeebuuza gye yali agenda okutwala enkuyanja ya Namungi w'abantu abo enfiira bulagoze. Yejjuse ekyamugaana okuzimbira bakadde be ennyumba waakiri akatono kuba waakiri ye yali tutta abantu be. Yagenda okulaba ng'ensi eyali ennene egenda etandika okufundirira mpola mpola okutuusa lwe yeesanganga takyalina waajja. Essaawa eyo emmambya yali emaze okusala. Emmunyeenye zaali zigenda zibula okuggyako Alifagiri eyabya ennyimbe za kuno nga yeekyaliko. Ebinyira by'ekiro nga bizzeeyo mu bisolo byabyo. Olwo n'ebinyonyi biri mu kwesunga enjuba olw'enejja era nga biri mu kuyimba olw'essanyu lyabyo olw'okuba Katonda abikeesereza obudde, ng'olwo amatutuma tokyayinza kuwulirayo wadde n'erimu okuggyako endegeya n'enkoko ziseggwanga nga zizuukusa abeebase. Mu kiseera kyennyini era mu budde obwo nkonge ya mukubo yeemulula mpolampola nnyo ku banywanyi be n'agenda emabega w'emmeeri eyali edduka emisinde emiyitirivu nga tamaze na kumagamaga ne yeefundikira ng'engo n'aluma n'ogw'engulu omulundi gumu n'abuuka ng'ekinyonyi mu bbanga ne yeesolossa mu mazzi mu nnyanja bweddwa. Kiki bannange kaate kaakati ngonge ya mukubo naye yakola biki? Egyo emirambo emeka mirulu emeka egyakagwa. Okumpi awo waaliwo omusajja eyali akedde nnyo ng'afuna akawewo ak'obulamu ng'era ali mu kwewuunya nga Katonda bwe yatonda ensi. Yawuunya omuntu eyamuyitako kuutwe n'agenda yeesolossa mu mazzi. Yawoggana naye nga tewali awulira. Yadduka mangu n'atemya ku bakozi b'omu mmeeri agenda okumala okubannyonnyola nga bamulengera ali mu kubbinkana n'amazzi ate kati yali abbinkana ki ng'ate yageesonseseemu ng'alaba. Bisaagala abakozi baayambala mangu gino emipiira gimutabbira ne bagenda bamuyamba, naye ekyennaku bagenda okumutuukako ng'amazzi gaamize nago gamaze okumuumiza omukka omusu. Anti Omuganda agamba nti atakulekera naawe tomulekera, ennyanja ekuttoomira. Kitalo nnyo omuntu afudde bannange. Olw'okuba baali bamaze okugoba ku mwalo e Luzira, kale omulambo baagutwala ku lubalama lw'ennyanja awo wennyini emmeeri we yasimba. Abantu okugenda okufuluma emmeeri nga n'omulambo nagwo mu ttaka ku mwalo. Sikutendera nsasagge kikangabwa ntiisa byabuutikira omwalo ku lunaku olwo. Ku ssaawa eyo olugendo lwakaayira abakungubazi. Buli omu yatunulanga ku munne n'ayunguka amaziga, n'abandi ne batemera ddala butemiimiranga gyennyini. Ebiwoobe byefuga omwalo gwonna ng'abantu abajja okulindirira emirambo ebiri ogwa Ssuubi n'omwana we ate babategeeza nga bwe kwegasseeko gwokusatu. Kiki kino. Musajja wattu Lukambagasi ye yali omulangaatira gw'omusajja n'alyoka akambaggira ddala waggulu eyo wamma n'akamala. Abanyalugusu byabasobera eka ne mu kibira kuba omuntu gwe baali bajjiddeko yali ate amaze okubeegaana. Ye kikyo
ng'olwo basigadde mu bbanga mpozi na mirambo gyabwe gyokka. Wasooka ne wabeerawo vaawo mpitewo, naye oluvannyuma yamalwawo maneja Kyofatogabye, simanya yaani oyo, kimanya Kyotonnalya ng'alabye kusaasira. Olwo Kyotonnalya nga yafuuse kumpi Nkonge ya Mukuba, anti nga gwe babuuza buli kimu. Bagenda okukebera awo omugenzi Nkonge ya Mukuba we yali atudde ng'aleseewo akabaluwa akaali kagamba nti munziike gye mugenda okuziika mukazi wange, kiwulire nno. Munziike gye mugenda okuziika mukazi wange n'omwana wange ewa taata w'omugenzi Ssuubi. Bazadde ba Ssuubi baagaana mbu tebajja kusobola kuziika gwe batamanyi ku bijja by'abajjajjaabwe. Dayiri mbale yiri mu baganda banno mbu kuba kizira. Ate nga Nkonge ya Mukubo bakadde be baali bakyali balamu. Waliwo eyali amanyi obulungi gye bazaala oyo Nkonge wa Mukubo wakako, era n'abakulembera ne batwalayo emirambo ogwa Nkonge ya Mukubo n'ogw'omwana we. Singa omufadda wamma Nkonge ya Mukubo yandikomyewo n'alaba omulambo gwe bwe gwaswala, omulambo gwa Nkonge ya Mukubo gwava mu kuswala ne gudda mu kati ne gwewogoma. Ani aziikibwa mu nsiko ewedde emirimu? Buli muntu yeebuuzanga ekikyamu ekyali ku mutwe gwa Nkonge ya Mukubo, kuba akasiisira ak'abakadde be konna akaali kaagala okugwa n'omulambo nga tegujjaamu wadde okujja mu mulyango nti keesi eyingire. Buli muntu yeewuunya lwaki yali tafiira ddala ku bakadde be. Yali muntu oyo. Abatuuze b'oku mutalo ogwo baayomba nga gy'obeera nti gwe bayombesa awulira. Beerema okusima entaana wadde okugisemberera mbungoolo babonereza Nkonge ya Mukubo. Baali bamala biteera. Yali akyayina kyategeera. Era abaasima entaana Abatanzania baagula bagule ne babawa omusimbi mungi muzibu. Abatuuze baanywa omwenge ne batamiira, naye kye bataayogeranga ekyo baakyerabira. Nga Nkonge ya Mukubo bw'abadde tategeera bwe yasuulawo edda bakadde be ye ne yeemalira ku zimalaaya mbune ku bantu ab'ebbeeyi ate abatamukwata nako. Nkugambye nga gy'oli nti omusajja wattu gundi oyo awulira. Nkonge bwe baamala okuziika abantu bonna ne baddayo gye baava. Baaba abakadde baabaleka batya baaba. Abakadde baabasondera ensimbi basobole okuzimbirwa ennyumba eŋŋumu kuba ddala eyo yali egenda kuba. Baabalekera akasawo k'omuceere, akalobo ka butto, ennyama n'ebintu ebirala bingi nnyo n'ensimbi ez'okubazimbira akayumba akalala akagumugumuko. Baasanyuka nnyo bambi muli ne bagamba n'okugamba nti Nkonge ya Mukubo alyokanga n'afa. Kwate baaba ebyo baali birabye. Kiryokanga ne kifa baaba ekyana kyabwe. Ebyo tebaali birabye, baali bijjeewa. Mwanange ababbi tebasaasira bajja kiro munnange byonna ne babibabbako obutabalekera wadde akantu n'akamu n'obusimbi bwonna ne babutwala gwe ababbi. Bambi era ne baddayo mu nnaku yaabwe baaba. Lukambagga ng'ayambibwako Kyotonnalya baatwala abakungubazi e Bukwiri ne baziika omwana waabwe mu kitiibwa ekiyitirivu, mu kutendereza okuyitirivu, mu mukwano omuyitirivu era ne mu kusaalirwa okw'amaanyi ennyo. Abanyalugusu olwamala okuziika tebaasula ne baddayo ewaabwe nga beeyuna emmeeri olw'ennaku endagaanye ezaali ziweddeko, naye nga beewuunya mbu Abakwiri oba lwaki tebafa ku bakadde baabwe. Saabakwiri bonna simanyi Abakwiri be Baganda. Oba Abakwiri baggwanga ki ng'ati Abakwiri tebafa ku bakadde baabwe. Anti n'omulyamamba omumanyi munnange bw'abeera omu n'alyoka avumaganya ekika kyonna. Ono Lukambagga waffe ne kuwangaala baasigala bawoza ku luno tuyize tetukyaddayo kumala gasalawo mbu nga tetumaze kwetegereza kuba singa twasigaza omwana waffe bino byonna tebyandibaddewo. Era baakakasa nti ddala Enkonge emala kukukuba n'olyoka ogiraba nti naye eyo yali Nkonge ddala.
kuba yabakoona amagenda ne bakoona amadda. Olabye munnange ekitabo Nkonge ya mu kkubo bwe kituukanidde ddala obulungi ennyo n'omutwe gw'ekitabo.